Kastome yange sijisera emere jengamba ya bilibili munguleko. Buza. Jebareko nyabu. Kale nyabu. Amanyago. Nze mama Shani. Mama Shani. Hey. Natera nkomyo na ekibuzo kyange. Anti wali mchala mfumbo, si bwachiri? Bwachiri muna. Bwosanga bao nga ino mchala mlala mnyumba. Mubulini? Mm. Okolo otia. Omuchala oyo. Bwemusanga no mwami wange nga bali mubulini. Nika mungo omuntu. Choka ama sha ndwe nacho sobola kola wesa weyo. Alenze anti empinta ambula nazo. Eh. Ero mwami musika, bwaba nsinziza amanyi nadduka. Nsigala nga fafagana no mchala. Choga omukazi bwafuruma. Awo mwami mbimma amazzi ne mutunulira. Mama Shani. Nesi muyombeza. Nayo omukazi bwaba tadduse. Mukuba mukko kubecho buli omwo omukazi yanna. Aba ino mukubamu. Nezi nga mumuchala abata ina musango. Bawa asobola okubanga ya mulesi na tamu kama mbu nori mukubamu. Na we tuleke. Obuyumba bungi bwa 15 mutwale ebiri. Lwaki abata mututeyo na amuleta mbuliri bwange nakkiriza. Masoka mukubamu malamu busiru. Si mukuba nti lwaki azze mu buliri bwange oba lwaki bba wange yamukwanye. Wabula mukuba busiru. Ale kitegeeza okuba omukazi omusajja n'omuleka. Ate omusajja mutunuulira. Mumutu nuulira ensonyi ate ayinza ozifuula obusungu okkakkana takusazeeko amatu. Mama Shanzito, simanyi oba nsobola okikola. Nze nkikola ng'aze. Eee. N'emmere n'enkuwa n'olya.